Owejje Mukisa kino akola ng'omusamaliya omulungi mu kaweefube wa Protect the Girl Campaign yatongozebwa Pulezidenti Museveni omwaka oguwedde. Atandise olugendo olunaamwetoolooza eggwanga lyonna ng'asisinkana abazannyi b'omupiira okubagabanya ku bukodyo ate n'okubabuulirira okwekuuma akawuka ka mukenenya. Olugendo luno Mawejje alutandikidde ku kisaawe ky'e Katabi mu disitulikiti y'e Wakiso gy'asisinkanidde abazannyi b'omupiiira okuva mu ttiimu ez'enjawulo. Ono buli ttiimu asoose kubagabanyizaako ku bukodyo bw'omupiira ate n'oluvannyuma n'abawa amagezi okumukoppa nga beekuuma siriimu okwekebeza okumanya bwe bayimiridde ssaako n'okweyambisa eddagala bwe basanga nga balwadde. Abaana bangi nnyo abali eyo abato abatutunuulira okuba nga balomondoozi baabwe abatu bwe tuba nga tuli mu kisaawe nga tubasanyusa bwe tukola mu kisaawe. So bwe mba nga nvuddeyo n'enzira ne mbabuulira ebigambo ne mbagamba beekuume bagende bakeberebwe beekuume obulwadde buno oba oli awo kinaabawa nabo motivation okukola ennyo ne bafuba nga basobodde okufuuka kyetwanafa kyetukuuse mu mutanyo guno ogw'omupiira. Omusambi w'omupiira tosobola kusamba mupiira nga olina ku bulamu bwo ekikusumbuwa, olina okuba ng'oli mulamu bulungi ng'oli tested bulungi. Era kampeyini eno njagadde nnyo nnyo ate n'okuba nti nno bayise mu by'emizannyo. Abategesi b'empaka zino bategeezezza nti wadde ng'omuwendo gw'abavubuka abakwatibwa siriimu gugenze gokka naye n'abakyabufuna bakyali bangi. Protectinga goal yaffe kyetuliko kati and tukola nnyo bapartners bona kulaba nti omuwendo guno guda wansi ennyo. Okutandika ne sabbiiti ejja Mawejje wakweyongerayo mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo ng'atendeka abasambi b'omupiira ssaako n'okubatuusaako obubaka buno. Sam Mpoza, NTV.